Ekiri wakati muganda wange, yo embera sinunji. Alan Sewanyana ne Segrinya Muhammad babaziza yo mukomera ekigo oluvanyuma lwa koti e Masaka okusala onti bakomeo enaku z'omwezi 13 omwezi ogujja ezo ziba weeks 2 okuva kati bademu bawulire ku musango gwabwe. Wabula bano bo babataddeko emisango emipya ejamadda. Waliwo emisango emipya egibaguliddwako ejamadda babaguddeko emisango emipya. Ngabo kimanyi nti emabega kwawo bano bakwatibwa. Nga baba vuna nanti bali mchita abantu ekibadde kigenda maso e Masaka nti bebamu kuba sponsoringa abantu abafe Masaka nti bebamu kuba sponsoringa abatemu abantu saidize Masaka. Wabula koti ya salawo ebawe bail neyo luvanyuma lwa koti okuva wa bail ebyatukawo mwena mwabira abantu bano nga yakatambula ebigere bibiri okuva mukomera abasajja nebajja ne drone nebaddamu nebamukwata era bano bakwatibwa mu ngeri etategerekika. Bana Uganda bakyebuuza ebibuzo bingi okuddamu okwatibwa kwa bano ababiri nga ate koti ebawadde bail. Ye embeera sinungi kati embeera ya bunkenge mu ggwanga erya Uganda bantu beebuuza biki bino ebigenda mu maaso. Wabula kusonga zezimu ababaka ba parliament aba opposition nabo bagambye nti bagenda kudda mu parliament nga babaka banabwe okuli Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana nga koti tena salawo obanga tebana bata nti bagenda kudda mu parliament singa Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana tibatebwa. So yembere eriwo basaze obagambye nti no tukoye abantu kubayisa mu maaso ngabo kimanyi nti bano ba member ba parliament basana respect era bino byonna ebigenda mu maaso bana Uganda babiraba babebuuza kye kigenda mu maaso emivuyo gy'amaanyi ngabo ekugambye mabega kwabo bo badde ku the buzz yujinti abantu bakoowu kati abantu bebuuza kye kigenda mu maaso. President Museveni alemeddwa okukontrolinga embeera yonna yonna abantu bagamba nti bakoye n'ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda abantu batemulwa abantu bawambibwa mu zi drone abantu baba tulugunya mu makomera oba mu zi safe house ezitalina mu mateeka. So ye embeera kakati bwe kyali bwekyali muganda wange naye bano kati babazizayo mukomera wabula wali ku koti famire z'abaana abantu zagenzeyo naye ndabye nga Alan Sewanyana ayoza ne kumunye nga alaba famire ye bana basajja balabika baba kubye kuba embeera gye balimu embeera teyeyagaza embeera mbi basajja bawonyera basajja bali mu mbeera mbi nnyo era kati balina n'okubanga balina okulaba abasawo bagende ku medical check-up naye embeera gye balimu si nnungi muganda wange. Bano bana Uganda bano babaka ba parliament naye bibayisibwa mu ngeri bwekyo etamatiza. So embeera bwetyo bwekyali gwekyo olina okukola soko subscribinge onyingene kwadeka notification bwe batonaba kusubscribinga mwena abamaze kusubscribinga big up kyemukola kyamaanyi baganda baffe abali mu diaspora mwebale nnyo okusobola kubanga mtu goberera bulungi nnyo obubaka bwamwe tuba tubufuna wano ku The Buzz UG.